You can rest assured of your child's excellent performance when you register your child with Janan Schools, Bombo Kalule Campus, and Kabalagala. Due to their farm educational background, we have the best facilities in both arts and sciences, fully updated to the latest sector standards, right from Senior 1 to Senior 6, in an environment that offers a chance to apply practical skills in all fields that include a computer lab, introducing our students to the tech world, a well-organized science laboratory, a fully stocked library with all the essential books a student may need, a model farm to equip students with all the basic knowledge in agriculture, plus extra vocational skills. We promote co-curricular activities in sports like badminton, table tennis, basketball, volleyball, chess, and many more other activities. Register your child today at both campuses in Bombo Kalule and Kabalagala campus. For more information, contact us on the numbers below. Mwezi gwokutaano omwaka guno 2024 tugenda kutuuza ttabamiruka eyo. Ttabamiruka eyo yejja okutusalirawo oba ennono yaffe tusigala nayo. Tubadde n'ennono jeema ey'okubeera nga tukolagana ne bannaffe mu biseera by'okulonda, ng'era tubaako ne pulezidenti gwe tusongako. Bannange, bwebanga oli wa jeema, ono ye pulezidenti waffe. Kati mu mwezi gwokutaano National Delegates Conference ejja kutunamu ekyo, etunulye bye tuyiseemu n'enkolagana ze tubadde nazo, eteeke ku minzaani zitutambuza, tuzifunyeemu ng'ekibiina, tuzifunyeemu ng'eggwanga. Bwe tuneesanga nga tuzifunyeemu ng'ekibiina era tuzifunamu ng'eggwanga, tujja kutambula nazo. Bulijjo mugendayo nga Bwe tuneesa- kutuuza delegates conference? Tumala kutuuza delegates conference Ne kubanga ye netukkiriza lyeddoboozi ly'ekibiina erisembayo ery'oku ntikko. Gwe nga ssentebe, Nze ndi secretary general. Ah, gwe nga ssabawandiisi, bw'opimapimamu mufunyeemu ki mikago? Jeema yakoma okusimbawo omuntu ku mulembe gwa mukulu Mayanja, temuddangamu kubeera na presidential candidate. Ah, mufunyeemu, temufunyeemu? Tulina era tugenda kuwandiika ekitabo kiramba olw'ebirungi bye mufunye mu kwegatta ku nkolagana yaffe n'ab'ebibiina ebirala ku bwa president. Babawagira ne mufuna omubaka. Omubaka gwe twafuna, twebaza buli yenna eyawaayo, naye abantu bamuwagira olw'obusobozi n'obumanyirivu bwe yali alina era bwakyalina era bwayosereza mu Palamenti ya Uganda. Naleeta etteeka ly'ebisiyaga. N'aleeta etteeka lya bisiyaga si lyokka, nakati olwaleero ava kutuuza olukuŋŋaana lw'amawulire kubategeeza ti etteeka eddala lyakolaki, lyazzaako. Actually yakaleeta amateeka ga bikanga 7, naye lisinza okubeera nettutumu kubanga likwatagana butereevu n'empisa zaffe nga jeema, n'empisa zaffe nga Abasiraamu, n'empisa zaffe nga bannaddiini Abakatuliki, Abakristaayo, n'empisa zaffe nga Abaddugavu. Lyetteeka ery'okulwanyisa ebisiyaga, obutabikulaakulanya, obutabikola, obutabyetabaamu mu ngeri yonna. Gwe nga ssabawandiisi